Omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ng'ayita mu ttiimu ye, omukulembeze waffe His Excellency the Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine wetwogera kati ate akyaliddeko baganda baffe mikwano gyaffe abakubiddwa ettaka mu bitundu ery'Obulindala district. Omukulembeze atutte ebintu bya bukadde bwereere mu kitundu kino era bambi ab'ekitundu bamwanirizza nnyo nga muzira. Tweyanza nnyo baganda baffe, mikwano gyaffe abatambudde n'omukulembeze waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine okulaba ate mutuusa obubaka ate n'obuyambi bwe. Ne pulezidenti w'eggwanga naye tukweyanzizza okwerekereza ate kulabe baganda baffe bano abaabuutikiddwa ettaka. Weewaawo nga bakigambye nti ekyavudde ku ttaka lino muganda wange Bugalagalijja bwa gavumenti baganda baffe ab'e Bulambula ab'e Bulambuli mwebale nnyo okwaniriza pulezidenti mwebale kumulaga mukwano mwebale kumulaga ssanyu tusiimye nnyo tusiimidde ddala mwenna mwenna abatindiza eggendo okuva eyo ate ne mugenda ne mulabako abantu baffe bano. Oluusi si byangu naye twebazizza omutima omulungi. Banaye tukomyewo wali luli enkuba ebadde etusumbuwa. Nye abantu baffe bakyali wansi kale kwegamba embeera si nnungi nga tweyanziza. Banaye mwebale tusabira, mwebale kutusabira. Tutuuse naye ate Eky'omukisa omubi enkuba egenda kuba etandika, ngenda kuba mbalambuza, ngenda kuba mbalambuza ekigenda mu maaso. Bane mu sharinge kino kye mbadde mbagamba, finally tutuuseeyo, tutuuseeyo. Tutuuse era nga wano wemulengera abantu baffe abamu nga bakyanoonya banoonye webatuviira ku maaso. Tuuse era nga wano wemulengera abantu baffe abamu nga bakyanoonya banoonye webatuviira ku maaso. Naye anaayitawo kweri bannange, mutusabire busabizi kubanga oluguudo lufu. Olaba neeri eya four wheel drive ey'abanene, oluguudo lufu bannange. Mulabe ttiimu yonna yonna tusiraanidde wano anabita namwe ku Bwe mulengera abantu baffe abamu nga bakyanoonya banoonye webatuviira ku tukomyewo, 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 tukomyewo. Mukomeewo mutaginge abantu, mutaginge abantu, tukomyewo bannange. Obuyambi bukyetaagisa, obuyambi abantu bakyetaaga nnyo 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 nga bw'okiwulira gwe. Just imagine wano wonawona we tuyita. Nnyo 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 nga bw'okiwulira. Gwe just imagine tukomyewo bannange, obuyambi bukyetaagisa, obuyambi abantu bakyetaaga nnyo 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 nga bw'okiwulira. Gwe just imagine wano wonawona we tuyita. Tukomyewo, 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 tukomyewo. Mukomeewo, mutaginge abantu, mutaginge abantu. Tukomyewo bannange, obuyambi bukyetaagisa, obuyambi abantu bakyetaaga nnyo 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 nga bw'okiwulira. Gwe just imagine wano wonawona we tuyita wabaddewo amayumba g'abantu. Waliwo wetuyise ne tusanga ng'ente almost ttaano ettaka lyazibisse, ezimu tebanaana kuzijjayo. Nalaba nabbanja wano oba yali agamba ky'abantu. Laba, laba ekiri wano, mulabe ekiri wano bannange. So abantu bakyetaaga obuyambi bane, musharinge bane. Nabasabye kuka mumpeeyo ka facilitation wano nakoze n'abaana bano. Nja kwetaaga at least okubawaayo ku kantu ate njabise. So mwekwate kwate tulabe nga tusobola okukola ki. Abalina enamba yange ne bwonterako ebiri esatu bwe tunaaga. Ettaka lyazibisse, ezimu tebanaana kuzijjayo. Nalaba nabbanja wano oba yali agamba ky'abantu. Laba, laba ekiri wano, mulabe ekiri wano bannange. So abantu bakyetaaga obuyambi bane, musharinge bane. Nabasabye mumpeeyo ka facilitation wano nakoze n'abaana bano. Nja kwetaaga at least okubawaayo ku kantu ate njabise. So mwekwate kwate tulabe nga tusobola okukola ki. Abalina enamba yange ne bwonterako ebiri esatu bwe tunaaga. Obudde bulinganga enkuba egenda okutonnya. Kamubeereeko musharinge, tulabe nga bwe mulengera abantu baffe abamu nga bakyanoonya, banoonye weba webatuviira ku maaso. So tutuuse bane, mwebale kutusabira. Naye ngaemulaba obudde bulinganga enkuba egenda okutonnya. Kamubeereeko musharinge, tulabe nga tutuuse era nga tutuuse wano. Era bintu si byangu, go ge mazima. Si byangu byakulinnya kadongo, naye ekikulu titutuuseeyo. Annange, ettaka libadde limmize. Eh, olowooza nno sigaanidde eno tunaatuuka? Kama Katonda wange, ane munsabire ndabe nga ntuuka, naye si byangu. Eh? Naye ngenda kutukufuba okulaba nga ninnya eyo. Muzeeyi, yitawo tulabe. Kwata wano ku muggo gwange olinnye wano, waliwo waliwo ejjinja. Kwata. Bantu bakiri bakukola mimiddayo. Eh? Okay. Kwatako. Bane musharinge mulabe nga mutegeeza abantu president amaze okutuuka officially, naye si byangu. Olaba ettaka gundi mpanvu nnyo, oyinza okulinnya ntu nolowooza nti okumba ogenda kubuliramu. So mutusabire sobole okulaba nga nsobola okwambuka paka eri waggulu, mbawe ekifaananyi ekituufu ekiriyo. Naye ebyembi, enkuba eringanga egenda okutandika, so mutusabire. Maama nyabo, mutusabire bannange. Tuli Bulambuli ewagwa enjegoyego eyatta baganda baffe. Abo bemulaba babadde bava eyo. Sina bano nakutuuka wakati gye nina okugenda kubanga tetunatuuka ku kinyusi wennyini, naye si byangu nga bw'okiwulira. Naye ngenda kukunuukiriza ndabe nga nsobola okukola ki. Omulimu gwammwe gwa kusharinga mbalage. Bannange, kama nyambe nneme kulinnya wafu nange ku kubulira wano. Maama, anti muwulira. Maama nnyabo, oza no mbadde sibuliddemu. Baganda, munsabire kuba ettaka lino olinnya ntu nolowooza nti olinnye wagumu, kumbe wantu wakutwala wansi. Yeno embeera. Bano enamba yange kweri okwo ku line, mutuweerezeyo ku z'amazzi. Tusanzeyo abantu enjala beeruma eno. Tuweerezeyo ku z'amazzi, ku za data, ku z'emmere. Eh, kyembasaba kyokka kyokka, abalina buli namba yange, abadde balinze nti male kutuukayo mulyoke mucontributinge ku cause eno, kati ndowooza finally mulabye nti ntuuseeyo. Ndi mugezaako kugenda waggulu, naye enkuba eringa egenda okutandika, so kijja kuba dangerous okweyongerayo eyo. Kunabita. Eh? Ikiri kule. Eh. Eh. Bannange, wala ttaka libadde limize n'okumira. So musharinge. President ne ttiimu yo, nawulidde nti mwagala kujjako eno, naye amagezi gensobola obbawa, emmotoka tezigenda kutuukayo. Mulina ka trading center gye mujja ozireka, kuba n'ababooda bennyini batuuka ekiseera ne bagamba, aa, tetukyasobola, wantu wabi. Funye omuzeeyi wange wano andagirira ndabe nga tutuuka, naye si byangu. Muzeeyi wange yali mukundagirira wano ngeri gye nina okutambulamu. Tuzeeko n'obuyambi bwaffe tubulese wali. Mbadde nina okusooka okugjako eno, then nzireyo wali nga namwe mulina okufuna ekifaananyi ekyaddala ekiriyo, kuba nabadde njogera nawulidde abamu nga balowooza nti ndi mukulimba nenoonyeza byange. Aa, abamumanyi nze ebyange ntuukiriza ate neetuukira. Abadde NUP diaspora funding mbalabye wano, mutegeke eyawo ku enkuba etandise. Oh! Tuli mu matabi mugundi ga Nuuwa. Amazima, enkuba ate bwekusanga eno gujabagira, kuba mulabe gye tuva. Olabawo nti watono, naye muganda wange tewagenda. Eh? Naye mbadde era nfuba nnyo mbatuuse. Mugenda kunsonyiwa, enkuba etandise okutonnya. Ngenda kusooka ndowooza nveeko, bwe naatuuka wali wennyini then nteekeko agundi mugirabe. Naye si byangu, si byangu. Enkuba bwetandika buli muntu akugamba, munnange teweeyongerayo, si wangu. Naye nina okubakolera omulimu guno. Pulezidenti agenda okujjanga naye alaba awantu wajja engoye zakyafuwadde dda. Abalina enamba yange, bannange mutuweereze ku buyambi. Go ge mazima, neetaagayo. Ntambudde ne ttiimu wano, bambi abavubuka abanyambyeko, sente zituuse ne zinzigwako, abanyambyeko okusitula ebintu. Aba bodaboda kwaliwo tutuuse nga emmotoka tetuukawo. So banaye mukwate mu nsawo, enamba yange mugiina, anampayo 10, 20, 30, nja kuba neyanziza, naye si byangu. Mukwate mu nsawo bakomuredi, nina amabanja wano naye nga si gange. Muzeeyi abayita wuuyo abagambye, muzeeyi baboolere, baboolere muzeeyi bakukubona, bajje babyerabireko baleme kulowooza nti bya bulimba. Zino zabadde ennyumba z'abantu. Ekyali ebududa kitono, go ge mazima. Zino ennyumba ziizino bannange, zino zabadde ennyumba z'abantu, obwedda mubiraba ku TV, kati biibino. Zino nyumba eyabadde ennyumba, ezo nyumba, ezo nyumba z'abantu. Tetumanyi oba n'emirambo giri wansi eno. Nze yagambye emirambo giri eno wansi. Ndowooza mulaba zino nyumba z'abantu. Zino zabadde ennyumba z'abantu. Buli muntu ali awo, ndowooza mulaba. Sajja b'amagye bali wali n'enkumbi, bambi bagezaako okuziikula. Ndowooza abandireese tulakita, kati ate tukozesa ki? Tukozesa nkumbi. Nfunye wano omuzeeyi antambuza, naye bannaye si byangu. Gino emiti gyonna gyonna gye mulaba wano wabaddewo bantu, wano wabaddewo bantu, wano wabaddewo bantu. Bane bakomuredi abali mu diaspora, netaaga obuyambi bwammwe financially. Ezinamba yange ey'essimu mugiina. Nina abaana wano bambi abanyambyeko, tukoze emirimu nno mingi wano. Waliwo tutuuse bakyaziikuula bantu okulaba waliwo abaasigalawo. Kambalage, kambalage ekiri eno. Bino si bya si bya bulimba, ge mazima. Ndowooza mulaba, laba bakyaziikula okulaba basangayo abantu abalamu bambi. Ndowooza mulabye. So bannange, bantu bakyetaaga obuyambi. Wano twandibadde at least tukozesaawo tractor, naye abantu bakyakozesaawo nkumbi. Kati gwe just imagine, ne obanga obadde olinamu omuntu omulamu, kitegeeza nti by the time bamutuukirako aba afudde. So bannange abakulembeze, mulimba, at least muweerezaayo bitrakita nebibeera bibiri bisatu, naye tutuuseewo teri yadde ka tractor, teri yadde kantu konna, okuggyako abasajja bano bambi abeekwatidde mu mirimu gyabwe okunoonya abantu baabwe. So Mr President, kino kyekiri eno, kyekiri eno munnange. Teri katrakita yadde n'akamu. Tunoonyeza siirabayo yadde, naye ng'abantu bakyetaaga obuyambi. Bana abalina obuyambi mubuleete, abalina emmere, ebyokusulako, muyambe abantu bano. Abamu tebalina nawakusula, so mubayambeko. Buli muntu alina capacity. Bino tebirimu nti gundi gundi, kuba ne gavumenti naye etuuka nerema.